Mwafunya ku kyokulya. Kale mubeere bulungi. Musa. Okutandikako okujjanjjaba bw'ataakawo kyetaagisa okukadde Musawo, temusobola kutandikako okujjanjjaba sente n'enzireeta olwaleero. Oluvannyuma lw'okuleeta ssente, buli kimu kijja kuba kitambulirawo n'aganyirawo. Musawo, kangende ndeete Mwassa mutya, mukyebale, mubaddaabyali. Mwafunya ku kyokulya. Kale mubeere bulungi. Sente zangu zizadde. Oluvannyuma lwa wiiki nga 2. Zonna? Ye BOZI.
Musawo. Sente zonna nzirese. Mutandike okujjanjjaba. Seki, nasonyi. Sente tezigasa. Taatawo nazikozesa. Zange tezirwayo. Ate oteeka ozisasula. Oweddwa weekend? Bozi. Bozi. Sente zo ngenda kuzinoonya. Era ngenda kuzireetayo ewo. Siri chano nyabo. Bulungi sebo. Sibyota sebo. Bulungi nyabo. Mbadde njaba yo looni ya bukadde bubiri. Ife bakwagaliza munno. Loan agency. Osenga ki? Nina ekyapa ky'ettaka lye nasikira ku mugenzi taata wange. Oyo lwaki omulwisa? Muwe sente. Yasikira ebyobugagga bingi okuva ku taata we. Muwe kati lwaki aza okwewola? Abavubuka bwe batyo batunda emaali y'abataata baabwe. Muwe anaasasula. Bwalemwa nzisasula. Mweyimiridde. Kyapa ekyo nze nina akatale k'abaguzi b'ennyumba za taata we omugenzi. Oyo ye musika. Sando batonza agalaje. Ne bw'ozimpa kati nina nazo. Mbadde nkusaba ozinone enkya mbale okuzikuŋŋaanya. Kale nyabo. Musiibe bulungi. Naye bwe mba nfunye sente zino nengulako ka bodaboda. Bozi nemusasula mpola mpola. Mba sitandiseewo ka bizinesi kange. Naddala nga mumazeeyo. Ddala kikola. Ya! Nembatwalira ekyapa kino. Esente ezo.
Osibye tano makanika. Yedi sebo, yebayeko sebo. Bulungi sebo. Kati makanika. Badde nina kaboda kennoonya akakozeeko. Boda kurunya ng'okaagala ddi? Ne mu buliwo. Olina mmeka? Nina akakadde kamu. Kadde kamu gafuna boda ki? Kola obukadde 2 kitundu ofune boda. Amazima amatuufu makanika nina obukadde obwo 2. Papa. Diki ya checherewo. Jamune mali kati wano ku garage. Yangu katikati. Sibitasse. Boda. N'abadde ayagala boda. Kali akantu kaffe. Kaagala alina abadde ayagala 2 kitundu alina miliyoni 2. Kambadde nzikirizanyiza naye mutwe miliyoni 2. Wala akantu. Kitabo ki? Lede kitabo. Kola endagala. Tewali alina ku peeni. Yawandika endagala. Ndize nti akuutaawo omukono. Kiriza. No signing kawani. Just signing. Tumulu. Tano sebo. Bulungi sebo. Sibyo kya sebo. Bulungi sebo. Tugende. Kati mbadde nnoonya omuvuzi wa boda. Sebo. Abasajja abo nga si bangu. Lwaki tokeevugidda? Tokeevugidda. Nina ebirala ebyokukola. Sijasobola kufunira. Kubanga saagala kwonoona linnya lyange gy'oli. Kale sebo. Tunaddamu. Neyanziza obudde bwo. Nsanyusa okulaba sebo. Kale sebo nange okusanga. Amakulu mu kyo. Sebo. Onaasobola okukola omulimu gwa muganda wange? Kyensobola okugamba nti nze nina amazima ag'enkomeredde mukama wange. Kati onaasobola okuripootinga emitwalo 6 buli wiiki? Sebo. Yasobola. Kale kyogenda okukola ogenda kundeetera photocopy ya national ID yo. Sebo. Ondeetere ebbaluwa yo gyo esaba omulimu. Ontereko n'ebbaluwa ya Kyama ekweyimirira. Then jangu enkya tutandika okukola.
neyanza mukama wange. Kale. Ebale nnyo ssebo. Kale. Boss, leo sente sobola kuziweza kubanga tukiyiwa amafuta ate enywa oil. So kati tukiyanfuddeko ng'eri mu garage ne makanika amuteka emitwalo egi. Ekiki? Ebyo si byagala. Ani akugambye okanisa piki ya mukulu wako? Weefanga gipaakinge ompite. Tukwataganye. Nafuddeko ebiwala kaswa gikula gimusaba. Kiddamu. Piki weefanga. Paakinga onkubire. Nze nkanisa sigwe. Owulidde? Kale mukama wange. Vaughn.
nakugamba ti bulijjo dda mbeera nkulaba. Sente zange ziriwa? Bozi, nafunamu obuzibu. Ezange nzaagala. Alasewa. Akute.
gwelabe kyakola zinnazo nga 3. Muganda wange akantu kakyali mu mbeera nnungi tugamba ne mu mbeera gye kalimu kasobola okukola piki ezi ne tujja mu piki nga mpya 3. Nze sifaayo kubanga tekalina buzibu bwonna. Nina kakadde kamu bwebanga tokaagala genda sikuyise wano Eka kunematirirako kuba nti kyentunda nkitunda layisi. Nakakadde ako bwebanga tokaagala genda sikuyise wano. Kyali namuteke ogenda jijja mu piki 3 nga zonna zikola mpya tu. Kamukoka. Kati okomye ku ki? Mugagga. Kakadde kamu. Genda olabe piki gye nkugamba gye njogerako. Olikola ka sente nze sikuletedde kiwaani piki yiyo. Eri mu kkala yeeyo. Eri mu kkala y'ensi yaffe tukinamuteke. Eri bulungi eno. Soko gitulirako olabe. Girabe. Ekuba kimu. Ekuba eki. Ebale byo. Girabe. Ina amaanyi mangi kirandika empola. Ina amaanyi mangi. Nkuwaka kada kamukoka. Suka kwa. Bwebanga toyagala kwata piki yoge. Omusajja tumugobya yeyongeddeyo okuva wano ng'otwongeddeko tetuva wano. Zange tezirwayo. Ate oteeka ozisasula. Oweddwa wiikendi? Bozi. Sente zo ngenda kuzinoonya. Era ngenda kuzireeta ewo. Sente zange ziriwa? Bozi. Nafunamu obuzibu. Ezange nzagala. Mugende mulete omusajja oba mulamu oba bufu. Mugende mulete omusajja. Mugende. Kale. Mukwatirako.
Bosco. Nalumbibwa. Nenkubibwa ne piki ne baginzibako. Ne bansiba n'emiguwa. Kakati. Naye mudeke bale banziba bubbi bankwata ne bagibba bankuba emigo ne bansiba ne banziba. Onyiza sigo. Ojazisasula. Wabazachi. Mukwate awo. Okute wabi awo okute. Kwata omuntu. Naima. Mundeke wanange. Piki bagiba. Mundeke bwe. Mubaba nnyo. Akasajja tukajja. Bosco akasajja katufuddeko. Bananga akasajja musekaaki. Watulaya. Mumanyi mukazike mukasule eyo tugende mwangwe. Kwata. Mukabika abantu bajja kalaba. Polisi yataka chini. Menye ebikola ebyo. Bete ebikola nabulo menye ebikola butono. N'ekyo kintu. Nogirako. Mumanyi mugenda kubasanga. Ogenda kutusanga tugende mu madesi. Bade sigenderedde kata. Nemora kaso. Ahuli nawe yatugamba. Bato kimanyi. Kaya na china. Unonyereza batandikira kuyeza ate bamwe muzanja biwa. Nayo mani chawede. Chawede. Nayo mani polisi yegende. Naye ekyama kino kirina kuba kyomu. One man's secret. Mita kuua kila muntu. Nze nabadde sigenderedde kata. Mwe tugende wewe abatutta. Tugende tuve wano.
Ha ha ha!